Afanda kiki chokola muzi yanja tusanga baje kutusanga muzi yanja kiro kuvayo omanyene nkoko iyo sinsobola gireka muzi ine wajja nje kusigala nga chajiria ene nkoko ze zimu kuzalunda kufamu ye engoke nganda zino ze nyine ndi musanyufu nnyo era ne muzi isenga badomba lengera chimugamba president Museveni anchaziza mu makage nampe kijjulo enkoko yonna ndya ne tina jedda ndya tina jedda dining niko bw'omu yagambye njagala okulaba ku basajja mivule ng'ali yekka twogeremu era kati mulinze essaawa yona yonna asobola okugira ndoza nga bw'olaba dining yona yonna ngiriko bw'omu naye ndi musanyufu olw'ekijjulo kino kyampadde kamala okwogerako eri bannayuganda. Ndi wano maka ga President Yoweri Kaguta Museveni omukulembeze gwange lyaffe Uganda. Nze basajja mivule bwadde n'ensolo nkambwe ayagala ensi ye Uganda ng'Abaganda bwe baagala mengo. Njagala kubagamba bannange nti newankubadde nga waliwo ebitatambula bulungi naye ekigambo ekikulu y'ensi yaffe n'emirembe. Abavubuka ababadde batandise okubuzaabuzibwa nga muyingizibwa mu bintu ebyo kati bwe mutandise okufiira ebintu by'obutujju ebyekiyeekera ebintu by'amajambiya kamba buulira amazima nti security eno ya mwami Museveni sezi zamwe zonna zonna yaziyingiddemu dda kye bayita infiltration buli wantu wonna wonna gye beekwese mu mpuku yonna babasikayo busisi abo basajja be muwulira ba abekandiho abasiemuayi ba jeno damulira mu Directorate of Crime Intelligence abo bonna omulimu gwe bakola gwegwo kubanoonyereza mu kifo ky'okubatta basajja mivule wendi mujje muntuukirire era ze zimu ku nsonga ezindesi waliwa President Museveni katwanguye essaawa yonna ayinza kubanga ajja kati ndese ripooti kubanga yampa obuvunaanyizibwa ku nsonga eza wakiso ebyokwerinda mu wakiso abavubuka ebyo byenkolako eya security mumu abavubuka mu kifo ky'okuttibwayo gye muli mujje tubatuse wa president musabwe kisonyiwo Museveni abasonyiwe ate abawe n'entandikwa muve mu bintu ebyo bye baba bakozesa mujja kufiiramu tewali wano buyeekera oba omukulembeze w'obuyeekera alina capacity okusobola okulwanagana ne UPDF okusobola okukwatagana okulwanagana n'ebitongole byaffe ebyokwerinda mu bivemu ebintu ebyo wendi okubayamba president ajja jako afande jako